Showman TV kwori webali kuberanga otufollowinga no kuberanga atotufisirizanga wakadde botekayo video no beranga ojiwo obuddo okujiraba ekyo no kituzaamu amaanyi eno mu kibuga e Kampala kakuba katonya tonya enaku zino okwose jone jone rero era kakuba kagenda maso no kuberanga kayita ayitamu mu kibuga Kampala kabadde katuta kasera nga tekakyatonya tonya naye kati kayitamu okosoba na Kampala ndowooza webali at least we wawa akafufu kagenda kakendeera ko mbitundu mkabadde kagezaako kuberanga keri sankuli kati nkujukizo kuberanga subscribinga gwatanaba kuberanga subscribinga kikuru nyecho kubanga watona subscribinga kijja kuberera kizibu nyo kubanti olaba videos zaffe ate bobo subscribinga making a sure anti nakade okanyiga ko akakaliranye kigambo subscribe kubanga munanga okiba kizamu amanyi nape je tuliye note tulina tabu dobozi ya Showman Segawa eranga olunaku lwairo twagala kutunulira mpozo luyimba lwa vinka olupya oluyitibwa Love Panic nono luyimba lwakoledwa ne Simpan Production erango no ne Sim yomu kwa ba producer abaludenga bakole nyimbe ezakabye nnyo atera yomu kwa ba producer abaludenga bakole nyimba za vinka vinka ali mu Swangs Avenue eranga yatadde luyimba olupya lebaita Love Panic batona lula bako genda ku YouTube runonye kuba lita Love Panic rulungi wawandikidwa mwana muwala aitibwa Azawi. Azawi yomu kubayimbi abaliko singa si kirwadde kino kya ssennyiga omukambwe. Azawi ndowooza yali badde kati mu miliyoni nga bbiri kitundu ayagala okubeera nga akuyimbira ku mukolo gw'oba ku kivvulu kyo yali badde kati ayingidde miliyoni nga bbiri n'ekitundu. Vinka yayise ku mukutu gwe guli ogwa Instagram n'ategeeza n'agamba nti kakati munnange bwe mba temunnaba kufuna hiti yange eno munnange oteekwa okubanga oli wala nnyo ate mpozi n'ensinga bw'etambula kayimba kalungi gwe atanaba kubeera ng'okafuna waali badde otwala chance eno n'obeera ng'ate munnange okafuna. Vinka kayimba kano yakayimbye bulungi nnyo nga kawa andikidwa Azawi then ate anesim pan production naberanga ate ye yakoze ku kigambo kino ekya audio na yabafe Vinka abadde ate nyimbe mabega kawo nga zigana okuberanga ziyitawo kubanga yato luyimbo lwali very beautiful ne video ngeri too beautiful oluyitibwa Red Card mulumanyo luyimbo lwakengekawo myedda luyimbo olumulumanyi baluyita Red Card lulungi naye lwagana okuberanga luyita mabega kawo abadde ate nyimbe eziwerako yato luyimba lw'omwaka Lugano kubera nga lukwata so hopefully tusaba oba tumusabira luno luberengo boli ya okatonda alu blessing kubanga ateba neba imba na bumu Swangs Avenue okuli Azawi okuli wininuaji atebo bali fire burning kubanga Azawi yo rede katizile nyimba ze bilizo na za kuata bulungi Queen Amino rough it repeat it zona zibade zikola bulungi na ya ati yebambi mkazi watu Vinka nga yebambi ya struggling nga chokate neri wininuaji na ryodio yebade lichagena maso nukubela nga atimu nangiri tisa tisa aba imbi ya bachara mugwanga nga luimba luakora luku atayo ya kulabu ogana na kuatayo atempo zinabera nga atoru imba ulala singo yeje baita jangu na yone kuata kati ya toru imba mabega kao lebaita kuate simu lwe ya imbi ene free boy kati sawa zinu lwe imbo liku mimwaji haba antue Kampala ati ya gami ntuku birthday yenge na kuzo mwezi makumi ya abiri July agena kubera nga atoru imba lupia singo so winin watch aina birthday yenge na kuzo mwezi makumi ya abiri ruyazari wa omwezi ogwo msambu aina yoko birthday so ya tegeza na gama ntuku birthday agena kubera nga ata another club banger so tulinze twabe nuaji azinuaji ingera bwulira nti nuaji kinuaji echo kigena kubanga kito luyimba olupya so Swangs Avenue tebatudde Vinka ina Love Panic luyimba olupya atenga nomwana Azawi naye ina repeat ti akyakola bulungi atenga ne wini nuaji naye agenda kubera nga ato luyimba olupya olumanyiddwa nga Love Panic so tulinze twabe nga bwe bana abasodo kubera nga batu alaganya buli omu agenda maso nokubera nga atekawo steep competition kubanga munnange be bavuganya nabo tebatudde okuli spice dana mumulaba agenda maso nokubera nga grabbinga deal ezakabi yabadde konera ne sudiru lupaleria kati ate ya signinga deal ne itele mabega kawa abadde ambasada wa yaket so bakola bulungi abayimbi abalala spice dana atempo ze shiba karungi naye ayi noluyimba lu training abaluyita nachuka Tera already tukimanyi nti aina ne establishment namba mwe yakolera ne pads ezitibwa Shibaholic pads so abayimbi abo bakola bulungi ndowooza ye pressure eno Vinka gyaliko ne Nazawi ne wininuaji aba Swangs Avenue gye baliko okulaba nga bagezaako kubanga bakola ekisoboka okulaba ng'oboolyawo nabo ba trendinga ate mpozi mu industry ne tali mu bivuru ng'ennyimba tuteekwa kuziwulira ku YouTube mpozi ne ku radio ate mpozi ne TV ebisigadde
Ah, mukama ya manyi kati munange tewera bila kubera ngo subscribinga kubanga zezimu ku nsonge enkulu ezikuyamba kubera ngo followinga biche babigenda masa tempo zimugwanga. Actually ne John Black na yaye no limbo lupyalo agenda kubera nga ataso zezimu ku nyimba zendo za timu ino kubera nga muzilinda. John Black has a new one na yaye agambi agenda kubanga asumurura misa chisema kulo limba lolo pia murumanyo lwa onkuba na lolo lonji zezimu ku nyimba zi trendinga mpozi ndo za ye muyimbi chomulalawa ino limbo lu trendinga nga lukola burunji. Nekabaka ino limbo lupeba luita city day na romu runo nyeko zezimu kweze nyimbe mpia ezi trending kakati mpozi ne neba na abana wa Kent and Floss wa Voltage Music baina kolabo jivagendo kwele angabata ne big size bebe kuu na lulu imbo na tegede ko baluita calm dance rurunji na ruo lugenda kubanga rufurume sawa yona songa atela ne B2C soldiers na bote bako labubi baina lulu imbo trending baluita mundao kati na romu runo nyeko walono lala na uruwa nina rose baluita choyo yo zimu kwenyimbe ezi trending sawa zine Kampala ndo uziraze izo mundao B2C choyo yo nina rose mpozi ne onkuba misa chisema kula freeboy kwate simu so wabato zina musimio chitegeza antolima beganyo ne music wa Uganda angabu atambla biebiono katigwatana subscribinga kujukizo kusubscribinga yara kubeda ngamba teda wano for now amba